Hallelujah, hallelujah. Praise be to the name of the living God. Twebaza mukama olw'enkya ya leero, tumwebaza tukuumye, tumwebaza tugabiridde, tumwebaza olw'emibiri gyaffe n'olw'ebintu byonna byatuwadde eby'omuwendo. Hallelujah. Kubuuzaako nze Maureen Banda mukyala muyinda nga nsinzira wano mu United States of America okuweereza. Neebaza mukama olw'omukisa gwe nfunye okuweereza. Siweereza nzekka, tuweereza n'abasumba, omusumba Collins Mugisha, musumba Michael Semabire okuva ku Glorious Church Ensangi, tulina Mami Allen okuva we Gayaza, tulina tiimu y'abeegayirizi nnene, tuweereza nabo ffenna wamu Apostle Andrew n'abalala bonna mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Twebaza mukama nate olw'omukisa gwe tufunye okwogera eri kigambo kya Katonda enkya ya leero, nga nziza okuzzaamu amaanyi, simanyi w'oyita, simanyi ky'oliko, naye mukama akumanyi okusinga bwe bwemanyi, ate akwagala, alina pulaani ennungi eri obulamu bwo, pulaani ez'okukola obulungi, ez'otukukulaakulanya, ez'okujja mu mbeera eyo, kuba Katonda tayaga teyakutonda takuwadde obe mulamu ate obeere n'embeera embi. Naye ki ekireese embeera embi? Kubanga ffe abantu tetukkiriza mazima ga Katonda. Abantu mu mulembe guno baagadde nnyo okubalimba, bakyaya amazima ne basemberera obulimba. Abamu baagala obulimba, omanyize bwe sigenda wakusabira eri tebikola bitya. Katonda asigala ye Katonda, ate atuula munda mu ggwe, afugira mu ggwe, ayagala enkolaganayo naye, ayagala akuwulize. Yalina ebisuubizo bingi. Bw'osoma Bayibuli mu birimu ebisuubizo nga 7 almost 8 mukama bye yasuubiza abaana b'abantu okuva mu ntandikwa ya Bayibuli mpaka gyekoma. Naye ekigaana ebisuubizo bino tuukirira bantu butabikkiririzaamu. Mukama ayagala okkirizemu ekyo kye yakusuubiza, oyogere mu kigambo ky'omugambe mukama wano wansuubiza, naye embeera bweti bweri, nsaba okole, nsaba okyuse, kuba Bayibuli etugamba abajjukiza ba mukama tebawumula, temwebaka paka nga Yerusalemu efuuse ettendo. Mukama yeebazibwe. So mukama ayagala enkolaganayo naye, si lwakuba nti munafu nedda, naye ayagala enkolagana awatali mediator, awatali muntu ali in between, tewali broker. Omuntu eyajja okutugatta ne Katonda yali Kristo Yesu. Kati Yesu bw'amala okuyiwa omutango, mukama akusuubira nti omanye amazima. Bwe kituuka mu kusaba, bwe kituuka mu kumukkiriza, tayagala omukkirize na gundi, tayagala atoleetewo gundi. Omanyi nze oli bw'atanteekako kino, omanyi bwe sikwata kifaananyi kya gundi. Katonda takolera mu bifaananyi by'abantu. Katonda takolera mu kintu kirala kyonna, akolera mu ye gwe na mutima gwo kumukkiriza. So enkya ya leero mukwano nkugamba kkiriza Katonda naye anaakukolera. Naye ebyembi mu mirembe gwe tulimu, abantu tebaagala kusoma Bayibuli. Ekyo kyokka ekyokulwanyisa omulabe kyakozesa okutubba n'okutubuza. Kuba abamu kumwe babalimbye, mugenze bannabbi b'obulimba, ng'olini bwega nti ogwosabira nabbi wa bulimba nga tokkiriza, ogamba bituufu ayogerera mu Bayibuli kubanga tomanyi byawandiikibwa byogera bitya ku nsonga ng'ezo. Mukama yeebazibwe. Naye bw'onoomanya amazima ganaakufuula aw'eddembe. So yonna gy'osinziira okuba nkugamba weeyigiriza okusoma Bayibuli, gifuule part of your life. Nga bw'okera ku makya n'ogamba leero nja kunywa caayi, ndi ekyeggulo, ndi ekyemisana, nkole bwenti ne bwenti. Let it be part of you. Buli lunaku obeeko olunyiriri lw'osoma, obeeko ebintu bye weetegerera nga ggwe, kuba ku lunaku olw'onkomerero bw'olituuka nkugamba togenda kuwoza na muntu mulala yenna, ogenda kuwoza ggwe ne Katonda. Ate ng'omusango bajja kukusalira okusinzira ku kigambo kye ne ku biragiro bye byatuwa mu kigambo. Tojja mugamba nze saabimanya, kale banawulirako naye saabitegeera. So ng'okyali mulamu, waliyo bannaffe abaafudde tebakyalina mukisa nga gw'olina. Ate ntero kibagamba tolina ssaala gye bali kusabira erikyusa bulamu bwe, erikyusa magenda go nga ggwe naye balireetani ng'omaze emirimu gy'oba ogimaze. So teri ssaala ekyusa, ssaala ekolera mulamu n'obulamu okukyuka. Omuntu omulamu yabukyusa. So olwaleero it doesn't matter where you are, it doesn't matter biki bye wayiseemu, si nsonga oyita mu kisaawa zino bwe twogerera, naye ekikulu kyakukkiriza. Okukkiriza tekwetaaga ssente, okusaba tekwetaaga ssente, naye kukkiriza na mutima gwo n'okkiriza Katonda n'atwagala. Mukama alina ebisuubizo bingi byatuwa, n'atugamba ndi wamu nammwe, siribaabulira. Katonda abaawo, naye ffe abantu omulaba atusiba kantuntunu, n'odduka n'ova Katonda waali mu ggwe, n'odduka ebweru n'ogamba kanziruke ew'omusamize, kanziruke ngende eri, ng'onoonya okubeerwa mu bintu ebitagase ebitasobola na kubeezaawo. N'omusamize gy'ogenda si ye yeetonda. Era bukya naafa. Mukama yeebazibwe. Emabega mbadde nina gwe mmanyi gwe bayita Katonda, olinga amusinza nga amuyita Katonda. Ne nga already mu mulembe guno mwe tuli abantu bayita omuntu Katonda, era ne mulaba nti ekyo kya bulijjo. Naye kizze lwakubanga abantu tetwagala mazima, tetwagala kusaba. Kiringa okuzaala omwana waka, bw'omuzaala ate n'adduka omuzadde we, ate n'agenda n'alipira omuntu omulala gw'ayisa omuzadde. Naffe mu mbeera zino ze tulimu ez'obulamu buno bwe tutyo bwe tuli bwe tudduse maaso ga Katonda nga tulowooza ebintu tugenda byegerezerezaako. Ojja gezesa bikyo
kyonna ky'osobola. Nenjagala kugamba Katonda talina kintu kyatalimu. Buli kintu ekikukwatako mu bulamu bwo yakisetinga, alina engeri gy'ayagala bitambulemu. Naye gwe awalidde ng'oyagala otambule gwe nga bw'olowooza, oyagala okole gwe nga bw'olowooza, oyagala oyogere gwe nga bw'oyagala, oyagala okole buli kintu mu ngeri zo. Naye bw'onookyusa ebirowoozo byo mukwano gwange enkya ya leero, nkugamba you are the master key to your destiny. You are the master key to your victory. Yegwe kisulumuza agenda okwesumula olwaleero, kubanga mu bintu byonna Mukama bye yatonda omuntu nga wanjawulo, yamutonda mu kwagala kwe. Bw'otunuulira ebire ne weebuza ebire ebyo mu bbanga bibaawo bitya, ne bikyusa langi, ne bikyusa shapes, naye ate gwe yatonda mu kifaananyi kye, how much can he change you? Asobola okukyusa n'okusingawo. Bw'otunuulira agayanja aganene n'olaba amayenge engeri gye gabeera ku mayanja ago, ne weebuuza bikola bitya. Bw'aba yakola ebyo ate olwo gwali mu kifaananyi kye gwe gwayagala. Bw'otunuulira abantu mu langi ez'enjawulo, mu nnimi ez'amaanyi ez'enjawulo, teweebuuzaamu n'ogamba naye bino byempitamu yatonda bino ebyange bye bimususseeko. Teriyo mbeera eri waggulu wa Katonda mukwano gwange. Simanyi ddiini gy'osaba, naye nkugamba teri mbeera eri waggulu wa Katonda. Ne lwakuba nti tuli mulembe omubi mu biro bya luvannyuma, bangi babuze olw'okubula okumanya ekigambo kya Katonda. Waliyo bingi omulabe bya settings okuwugula. Bangi bazze mu linnya lya Katonda naye nga si ba bwa Katonda. Bangi boogera bayita n'erinnya Yesu, yagamba bangi balijjira mu linnya lyange naye nga si yabatumye, nga si babe, beenoonyeza byabwe, banoonya ssente. Abamu balina gwe baweereza, ayogera n'akugamba saagala ssente naye nga emabega agent wa muntu. Naye gwe n'ogenda bugenzi bw'otyo, n'ogenda n'ogamba ate oba olina right to decide to change your life, to change your destiny, to change your surrounding, to change everything. Hallelujah. Naye obuyinza obwo Mukama yabuwa gwe. When God created heaven and earth, n'atonda omuntu n'agamba ono tumuwa dominion over everything. Mukama yakuwa obuyinza ku bintu ebirala byonna, kuba ebirala tebirina maanyi nga golina. Embwa terina busobozi nga muntu bw'alina. Mukama ffe yeebazibwe. Bw'osanga nti kiri kiyenje tekirina buyinza nga gwe bw'olina, bw'osobola okulowooza, bw'osobola okukyusa ebifo n'ogamba kankole bwenti ne bwenti, kanjiye wano kati nkole kiri, kati kangende eri, kati kankole bino. Ebyo ne bw'osanga embwa nga bagiyigiriza era yeewuunyisa n'oga embwa eri bagitraining egira bwe naye teribeera muntu, kubanga gwe you are created wonderfully in God's own image. Alina engeri gye yakuwundamu ey'enjawulo eyawukana ku bitonde ebirala. Unless nga gwe weewaddeyo n'ogamba kati nze bino si byagala Mukama bye yantonda naye kanneefuula ekintu ekitagasa. Mukama ffe yeebazibwe. Naye Katonda akulaba ojja bikola byonna, but there is a day you're returning to him. Waliyo olunaku lwogenda okuwa accountability. Mukama takutonze obeere mu mbeera mbi because he loves you. Akuwadde ebisuubizo bye, akugambye nti ndiba naawe. Haleluya, ndikukuuma. Akugambye ndikuwa amaanyi kuba yamanya waliyo ennaku lw'ojja okuba omunafu. Oyinza okuba okedde ng'owuli oli munafu, teweesobola naye nga tolina kyuma kw'ojja genda nti bampikemu amaanyi. Haleluya. Oyinza okuba obadde osaba naye ng'owulya n'obulamu ennaku zino bw'osaba tobitegeera, obulamu obuginganga obukyankalana. Mukama ffe yeebazibwe. Naye ye agambye nti alikuwa amaanyi, ndikuddamu bw'oliyita ndikuyitaba. It is him who gives you the answers. Yamanya ebibuuzo bijja kubaawo by'ojja okwebuuza. Waliyo lw'olyagala okuyita omuntu akuyambe olibulwa naye n'agamba ye alibaawo alikuyitaba. That is the God we serve. Praise be to the name of the living God. N'agamba nti ndikwagala lubeerera. Abaana b'abantu by the way abayagala abantu, their love is conditional, but only God that loves us unconditionally. Mukama bw'aba akwagala nga bw'oli. Omuntu w'abaana akwagala agenda kuwasa sooka kunya yenkana atyo obuwanvu. Njagala muwanvu akoma muli, njagala mweru, njagala wa size bwati, ate njagala ayogera bwati, njagala wakabira bweti, njagala atunula bwati, atunuza amaaso ge n'agenda n'asupportinga y'omu. Naye Mukama bw'akwagala nga bwe yatwagala, yakwagala nga bw'oli ne kabira yo ne langi yo na buli kimu nga bw'oli akimanyi. You don't need to struggle kuba tulina baganda baffe bangi bayiyiza okwefuula okojjamu ekyo ekituufu kye bali. N'alowooza bwe nneeteekako kano, bwe naateekako kali ndowooza lwe banandaba, ndowooza lwe bananjagala. Naye nkugamba Katonda tanoonya ebyo, yakwagala nga bw'oli kuba bw'atyo bwe yakwagala. Mukama ffe yeebazibwe. So yatusuubiza n'atugamba atwagala era ali naffe, ye muyambi waffe kuba yamanya time will come nga weetaaga omuyambi. Waliyo lw'otuuka nga weetaaga akuyamba naye nga tomulaba. He's your only help. Ye yekka y'ayamba, yasobola okuluŋŋamya ku bikwata ku nsi kuno kuba buli lunaku lwanjawulo. Oyinza okuba olina ebizibu bye wayitamu, olinayo wasabira Katonda n'akwanukula naye n'obaako w'otuuka n'ogamba oba kati wano mbalako ntya, oba kati kino nkitambaala ntya. He's right there to guide you. Ayagala akuluŋŋamya mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Haleluya. Katonda akugamba ye bulokozi bwo, gye mirembe, ye mukwano. Haleluya. Alina eby'obugagga mu bwakabaka bwe, ate bwe tusaa tugamba obwakabaka bwe bujje gye tuli, bwe muba mulimu obugagga mu bwakabaka bwe era obwo obugagga butugira gye buli, obugagga mu birowoozo, obugagga mu bigambo.
mulimu abantu abogera nga bo baavu mu bigambo bwayogera ebigambo weebuuza nogasenga yasirise ne mubamu ayogera nogamba oh mama bamuwadde saawa 2 bamuwadde saawa namba senga bamuwadde lunaku lulamba kuba ebigambo bye bigagga mulimu abagagga mu mutima ng'oli omusajja talina yadde sente ku akaunti mbamanyi naye ng'omutima gwe mugagga buli omu amwegomba omuntu ow'amazima mugagga mu mazima haleluya mulimu omugagga mu bulamu mulimu abagagga bangi betumanyi naye nga balwadde ng'obulamu bwabwe bubi ne mubamu abagagga betumanyi ye ng'omubiri gwe teguliko yadde akamogo nga mulamu peke haleluya ngataliko kagamba. Praise be to the name of the living God. Haleluya. Mukama gemanyi gaffe, mukama ye muyambi waffe. Praise be to the name of the living God. So bwomala okumanya nti ebyo mukama yabitusuubiza n'ebirala bingi sisobola bimalayo wano olw'obudde. Mukama akwagala mukwano gwange enkya ya leero mutegeere naye manya nti bwadde akwagala yakuwa amaanyi n'obuyinza amanyi waliyo by'osobola okukola amanyi waliyo by'osobola otandika then ye n'amaliriza ekirala. Hallelujah. Bwentunuli abaana ba Isirayiri no gwanga donde mukama yabamanya nayewulira okaba kwabwe nalaba okubonaabona kwabwe n'agamba kambajje mu nsi ensuubize. Kambajje mu nsi ey'obuddu mbatwale mu nsi ensuubize. Bw'aba balidinga mu nsi ensuubize yamanya nti they can walk yandibadde abasitula busituzi bwe baba n'abakuba eri mu nsi ensuubize Kanani naye yabatambuza mukama feebazibwe mu kutambula mu lugendo luno tulaba bingi bye basisinkana but he was with them naye nga jjukira ono ye Katonda eyatonda embuyaga nti embuyaga esobola okujja n'ekubba ekintu n'ekikasuka n'ekitwala gye ekitwala yandikikoze kuba Katonda bw'aba yagadde naye teyakikola kuba yamanya they can walk. Mukama alina amanyi olina ebintu by'osobola okukola. Tulina abakkiriza bangi right now tebaagala kola basaba nnyo naye tebaagala kola asaba nnyo n'alagula ebyamaanyi n'ayagala atule wali azingamu emikono atandika okusabiriza. Mukama amanyi osobola okukola kuba ne b'osaba nabo bakola. Mukama ffe yeebazibwe akumanyi nti osobola olina ky'osobola otandikawo osobola okulima osobola okulunda osobola okukola ebintu eby'enjawulo osobola okuzimba osobola okulaakulanya obulamu bwo naye gwe weenafuyiza n'olowooza nti osobola. Hallelujah. It doesn't matter. Fetwala baba jajja fe bazimbanga obusisira ne bakola bwe batinengera atetenkanya nafuna wateeka oluba bazimbanga obuyumba obumu bwalinga bwabisanja naye nga kale era atetenkanya. Mukama yeebazibwe because waliyo kye basobola okukola. Abaana ba Isirayiri batuuse basanze Yeriko baali Katonda asobola okujja eri n'abagamba nti kanzije nakana kibetentanga tebeetoolodde but because God wants to relate with man Mukama ayagala enkolaganayo naye alina assignment gye yabawa. He knew they could walk around with the trumpets around this Jericho beetoololanga bafuuwa trumpets. Mukama ye n'akola bo kye batasobola n'olwaleero there is something we can do. Era ekyo kye njagala tukole mu ssaawa zino kwe kulangirira kwe kwogera ebigambo buli lwokya ku makya weetunule mu ndabirwamu olunaku lwonna weetunule mu ndabirwamu oyogere ebigambo eby'amaanyi eri obulamu bwo oyogere ebigambo eby'omuwendo oyogere positively. Waliyo abaakuvumye ye naye gwe yogera ogambe baavumye nti nninga kino naye ekyo si kyendi Morini nkulaba oli w'amaanyi obwangula kuba bw'otooyogera eri bulamu bwo teri ajja kwogera eri bulamu bwo. Nina byoyinza omusanga n'ayogera eri obulamu bwo ajja kwogera kimu bibiri ate tojja kuddamu musanga talina budde bwe alina ebirala byakola bingi naye gwe nabbi w'obulamu bwo olwaleero you can speak a word. Hallelujah. Kye tugenda osomako ekyo bw'okkiriza olwaleero n'ogamba ebigambo byange birina amaanyi. Mukama yakutonda n'olulimi n'akamwa by'amaanyi. It is the key, the master key to everything that you want. The more you shut up, the more you close your mouth is the more you're closing your destiny. But the more you open your mouth is the more you're opening divine doors, is the more you're opening things, and you'll cause the things from the supernatural to be manifested in your life in Jesus' mighty name. Hallelujah. Mu lulimi lwo mulimu amaanyi, mu bigambo byo mulimu amaanyi, mulimu okuwona, mulimu okusumulukuka, mulimu okusooku okweyongerayo. Hallelujah. As you walk ng'ogenda ku mulimu gwo ku makya yogera ogambe nga ntambula n'ebigere byange nga Bayibuli bwetugamba buli tunaalinnya tunaalyawo. Mukama ndi omukisa gw'ekibuga. Mukama olwaleero mbawa amaanyi. Mukama nga jjo neewoze olwaleero Mukama kikoma nange naawola amawanga bizinesi yange egaziwa. Mukama onkulaakulanya onzijja ku ddala ng'ontwala ku ddala nangirira okuwonyezebwa nangirira amaanyi nangirira okusubululwa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Hallelujah. Nga sikumalidde ebiseera ojja kusoma Mako. Funa obudde nakugamba funa obudde osomenge ekigambo kya Katonda. Mako 10:22 n'olwa23 lukugamba nti ddala mbagamba nti haleluya bwe mulisaba n'okukkiriza bwe mulyogera n'okukkiriza mu maanyi Kristo gaakuwadde olyogera eri olusozi n'olugamba nti lusozi gwe siguukuluka ove wano ogweri luligwayo ne mba mu nnyanja luligwayo. Mukama ffe yeebazibwe. Ojja soma ne Matayo 17:2. Praise be to the name of the living God. But all that comes through faith. Bw'oba tolina kukkiriza tolina lusozi lw'ojja kwogerako ojja zisangawo. Ensozi ku mirimu ojja zisanga, ensozi mu bizinesi zijja kubaawo naye tolina kutya, tolina kuba nduulu, tolina kwogera bigambo bitazimba, tolina kwogera bigambo bitakwongerayo but
speak, stand oyimirire ogambe yes omuyaga weguli olwaleero mbadde ngalemererwa naye mpangula obulamu bwange tebugenda sigala kyekimu kino kikyuka olwaleero mpangisa naye nkyanzimba amayimba n'agapangisa abalala olwaleero sirina naye mukama nangirira obugabirizi because the Bible tells us it is in Philippians 4:19 nti mukama bwatyo bw'anaatugabiriranga okusinzira ku by'obugagga bwe ebiri mu ggulu so katonda oyo akumanyi naye there is something that he wants you to do nga bw'agabirira eby'obugagga ebiri mu ggulu bwatyo bw'ayagala okukugabirira bwatyo bw'ayagala okukulaakulanya bwatyo bw'ayagala okusanyusa bwatyo bw'ayagala okukola eby'amaanyi but the power is in your tongue and in your words so olwaleero do not close your mouth tobikka kamwako ne bw'owulira ng'onafuwa ne bw'owulira embeera ng'eringa eganye ne bw'owulira ng'omuyaga gulinga ogugolokoka kuba tulaba Yesu Kristo bwe yali mu lyato n'abayigirizwa omuyaga gwagolokoka ku nnyanja naye yagolokoka ne bamuzuukusa ntulo ne bamugamba mukama waffe weebasenga omuyaga gututwala n'ayimirira n'agamba nti muyaga teeka olwaleero mulimu ebintu by'otolina kuyomba nabyo mulimu ebintu by'otolina kuwa gaapu kukusuza ng'otunula naku nnyingi z'osuze ng'otunula abamu mu kweraliikirira ofunyemu n'ebirwadde nga tolina na ssente zikujjanjaba naye omulaba ebyo byonna abikoze because there is some concept that he has stolen from you alina kyakubyemu kwe kutegeera amazima kwe kutegeera ani gwe gw'oli kwe kutegeera ani katonda gwe yatonda so olwaleero you have the power and authority you can speak to your life yogera eri obulamu bwo abamu tugamba njagala gundi njagala abantu gundi bw'oba teweeyagaliza birungi you can never love anyone else hallelujah an empty vessel terina kyesobola kuyiwa ekibi ekikalu tekivaamu kintu kyonna ne bw'oba oli mugagga ng'ojjudde okwagala ng'oyagala weeyogerako ebirungi ne mu maziga weeyogerako ebirungi nina abantu bendabye nga ne mu mbeera ayogera bubi embeera bw'egeraga zinsanze kindidde kintutte kimmazeewo kinjize bwe kiti n'osula ng'okaaba ng'okolima n'otunuulira abakulaakulanye si be balina ebibyo alina ebibyo ye katonda ayagala omutegeere ayagala omusemberere ayagala olokoke ayagala weenenye ayagala ove mu bulamu obwo bw'olimu ogende mu bulamu bwakwagalamu ensi okujula kwayo bya mukama Bayibuli etugamba mu Zaburi olunyiri lwa 2 sura ya 2 olunyiri olw'omunana nti munsaba amawanga n'agabawa do you know what he means amawanga ebyobugagga ebiri mu mawanga mukama anabikuwa bw'otunuulira obugazi bw'ensi mukama ensi eno nnene gye yatonda naye eri mu bibatu bye he can give you according to your faith okukkiriza kwo gwe muwendo ogugula ebintu mu nsi ey'omwoyo okukkiriza gwo kyekyo kyokka ekisimba ebintu ebitabadde mu buliwo ne bijja ne bibaawo okukkiriza kwo n'ebigambo byo buli w'obyogera n'okkiriza n'otokyuka n'ototya bijja kuba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu so this day this morning ewaffe buli kiro hallelujah but I want us to stand in power and authority I want us to decree tubeeke etteeka lye tuyisa ogamba olwaleero ngenda kutandika okola yadde nina katono because the Bible says do not despise a humble beginning tonyoma nga ntandikwa ntono n'ekitono kyolina tisinsonga ani akuseka but you stand oyogerere ku ekyo ekitono kyolina ogambe wano olwaleero wensinziira olwaleero mpise etteeka nti mmalirira olwaleero nange enfuuka ow'amaanyi olwaleero nange bananjaguliza olwaleero nange obulamu bwange bukyuka olwaleero nfuuka omuntu ow'amugaso olwaleero nfuuka omuntu alina great influence mu mawanga naye bw'otutandika na kitono tojja tuuka ku kinene olina otandika nekyolina right now oyinza okuba tolina kapito oyinza okuba tolina akuwa ssente oyinza okuba tolina akuyamba naye olina ekigambo kya Katonda olina olulimi osobola okwogera ne bw'onafuwa ne bw'okoowa yogera bwe bagamba okusaba teweekitinga cause prayer is the communication to God and prayer kiringanga ye tool gy'okozesa okuzimba ye material hallelujah esobola osimulula praise be to the name of the living God so olwaleero mu maanyi n'obuyinza ogenda kusumulula ne mukama waffe anaabikola ne Katonda anakola eby'amaanyi ne Katonda anakola eby'obuzira mu linnya erya Yesu so mukwano gwange wonna w'oli nkugamba yambala amaanyi ddamu essuubi wekkiririzeemu tujja kusoma Yobu essula 22 olunyiri olwa 28 lugamba nti and when you decide hallelujah bw'okkiriza n'osalawo hallelujah onoolangirira ekintu kinanywezebwa kululwo kinanywezebwa kululwo sigwa kinyweza sigwa kituukiriza naye Katonda yagenda okituukiriza enkya ya leero gwe kikyo kyakusalawo okoye embeera okoye amaziga okoye okuswala okoye okutambula bulamu obutagasa ng'ate Katonda akuwadde omukanga wali abafudde mukwano gwange nkugamba kisoboka but you've got to decide you've got to accept Christ olina okumukkiriza Katonda omanye nti yes waggulu w'obulamu bwange waliyo Katonda emizimu si gye gyantonda tegifuga ate bwe ngenda mu ggulu mukama agenda kunsanga nga nvudde mu bulamu buno obwensi
wano ku nsi toliwo for forever. Ate ebyembi ekyama kiri nti tomanyi lwogenda kuvaamu. Oyinza okuba leero lwe lunaku lw'olusembayo. Naye decision gy'okola mu lunaku lw'olusembayo matters a lot. Hallelujah. Katonda akuwulira era agye respectinga. Praise be to the name of the living God. Mukama agambye nti bw'onooyatula, bw'onoolangirira, hallelujah, bijja kuba. Kati olwaleero kiri gy'oli oba olangirira oba tolangirira, gwasalawo. Kuba ne boolaba ab'amaanyi tolowooza mumanyi okubeera nga yo moral boosters, tuwabalinanga ba moral boosters. Alaba abagolokosa abadduka emisinde, abasamba akapiira gwe n'okola gwabba kubira ngalo, our boy, hey, n'oyita amanya twayitanga amanya gundi, our boy, hallelujah. Nenga you can also be somebody's person. N'ogamba nange mbeera omuntu gwe baneegombesa, nange obulamu bwange bukyuka. Ekyo kitandika leero okuva kusalawo, kw'osalawo, Mukama ffe yeebazibwe. Kuba akamwako kyakulwanyisa ekireeta okusumululwa. Abamu ku ffe tudduse ngenda for deliverance service, era makanisa mangi e Uganda galina services deliverance service, naye nga abantu basigala tebasumulukuka. Eyasumulukuka okuva January paka kati akyasumulukuka. Why? Kubanga alina ebyokulwanyisa, alina ability, alina ensigo eziri munda mu ye zatategedde. Deliverance comes after accepting, after knowing, and after embracing the truth of God. Then gana kufuula bwa ddembe. Bw'omanya ki Katonda kyayogera ku bulamu bwo, bw'omanya ekyo Katonda kyagamba kyoli, then you don't need nti ate akubaba mu deliverance bakimanyi nti kugwa. Oline bwogira bwati ajja kuvevulungula nga talina na kyabadde. Nina gye twali nkeyo nga tubevulungula naye nga yevulungula anywezezza essimu ne ssente. Hallelujah. Sente tazita. Bwawulira nga baddamu okulangirira Mukama alaga wali afuna ennyumba awo nasituka yenze bwe bagamba ebirungi n'asirika. Kati tonnafuna deliverance mpaka ng'otegedde amazima. Bw'olimanya nti gwe oli weema ya Katonda teri muzimu gusobola kutuula mu ggwe. Bayibuli etugamba teri ddogo eri Isirayiri ani akuloga, ani asinga Katonda ali mu ggwe. Ate ki ekireeta emizimu okukola mu bulamu bwo? Buli lw'okola ebibi oba oggulidde sitaani luggi ayingira. Hallelujah. Naye bwe weenenya n'otukula mu maaso ga Katonda n'oyambala amaanyi agali mu kigambo kya Katonda n'omanyi obuyinza bw'olina, kuba Bayibuli yatugamba mu Luka 10:19 nti mbawadde amaanyi n'obuyinza eri buli njabaza busabwa n'amaanyi gonna ag'omulabe, so teri kabi ke binaabakola. Kati kabi ki? Oli mulokole okuva 20 years era yeggwe ngenda for deliverance, okusumululwa kuva mu kumanya mazima n'otuuza Kristo Mukama mutukuvu, watuula teri kikyafu kibeerawo. Hallelujah. Naye ekikuleetera nti tosumululwanga era paka kati owoza ngenda for deliverance, omanyi neetaaga deliverance. Hallelujah. Ekyo nakyo kyafuuka part of the services. Ekigifudde bwe kityo lwakuba abantu tebasomeseddwa mazima, abantu tebamanyi kigambo kya Katonda, tebamanyi Katonda akolera mu bo, Katonda asinga emizimu, Katonda asinga amalogo. It doesn't matter who is bewitching you, it doesn't matter how strong they are, but we have the God who is stronger than them. We have the God who is more powerful than any other creature. Hallelujah. Mukama alina amaanyi agasinga amaanyi agali ku nsi. Mukama alina ekigambo kye yakuwa mu Bayibuli ekisinga ebigambo byonna eby'abaana b'abantu. Because somebody spoke a word, odduka yayogedde bw'ati, yagambye bw'ati, it doesn't matter. But you have the weapon to deliver you from any situation. Olina ekyokulwanyisa ekikujja mu bwavu olwaleero. Olina ekyokulwanyisa ekikujja mu bitamala. Abamu tulina embeera ng'obeerawo n'obanga omuntu obutamala leero obanga asomoka ate enkya n'oddirira, leero obanga agezaako ate ne bigaana, nga waliyo ebyogera eri obulamu bwo, waliyo amateeka mulabe ge yateeka ku bulamu bwo ng'agamba oyo talisuka, famire yaabo tebalizimba, bw'abanga amaliriza ennyumba nga bafa, bw'abanga akola bw'ati nga kiba bwe kiti. Naawe olwaleero the Bible is saying you can make a decree. A decree is a law. We are passing a law against everything that has been contending with us, against everything that has been hindering us. Twogere eri embeera, twogere eri omulabe tumugamba omanyi olwaleero mbaze teeka, ewange si wuwo, obulamu bwange si bubo, abaana bange si babo, emirimu gyange si gigyo, ebyange byonna obita agoge mateeka goboyogera. Praise be to the name of the living God. And being that God gave you the power and authority ku lulimi lwo, ayagala oyogere tosirika, kuba Mukama amanyi nti osobola okwogera. Mukama amanyi olina bintu by'osobola. You can talk. Hallelujah. Ngapo downloading ebintu online nogenda nogamba I'm going to download this document. There are things in the spiritual realm byetusobola okudownloadinga, and we will download them through the words that we speak. We will download them through the faith n'okukkiriza awatali kusagasagana. Olwaleero oyinza osaba wasabye jjo leero embeera nebanga eganye omulabe n'aleeta resistance. Still stand strong and speak. Omugambe stand, yes oli mu kwogera naye this is the word of the Lord. Mukama ngamba ndi muwanguzi n'okukirawo, waliwo abawangudde but I'm exceeding. Mukama agamba
ampa kino mukama agamba anangabiriranga ebyobugagga bwe biri mu ggulu mukama agamba gemaanyi gange mukama ye bulokozi bwange olwaleero toyina buyinza kunnafuya eno endwadde ennuma olwaleero bayibuli etugamba mukama ye katonda awonya ate ali mu nze w'amaanyi bw'aba ali mu nze nyimirira mu maanyi n'obuyinza nga nangirira okuwonyezebwa bw'oteerangiriko okuwonyezebwa tojja kuwona ate ng'obulwadde bukuluma ate nga mulimu n'endwadde ezitaliiko ddagala nga ne bw'olitambula mawanga obwo tebabulinaako ddagala mukama ffe yeebazibwe so olwaleero olina ekyokulwanyisa ekikyusa embeera ekikyusa amagenda go nga lwe lulimi. Praise be to the name of the living God. A weapon that for supernatural turnarounds. Hallelujah. That is your mouth. Those are the words that you're speaking. Mukama chikuwade mulinnya erya Yesu omwana akatonda omulamu. Father, in the name of Jesus Lord, nzija n'abakyala n'abaami mukama nga nangirira obuwanguzi eri obulamu bwabwe, nangirira okuwonyezebwa eri abalwadde, nangirira amaanyi eri abanafuye, nangirira essuubi eri abaweddemu essuubi, nangirira obuvumu n'okukkiriza mukama eri abo ababadde batidde, nangirira mukama kitange era olwaleero ndagira omulabe akome okuyingira mu byabwe mu baana baabwe mu bufumbo bwabwe mu mirimu gyabwe olwaleero sitaani akoma olwaleero ejjogo ly'omubiri koma eryaleero akamanyiro kakoma olwaleero okuswala kukoma mbambula buli kyambalo kyonna omulabe kiyabambaza buli lutalo omulabe lwabadde aweesezza buli byoto byabadde akumye buli bijjulo byabadde afumba ebyo nyimirira mu maanyi n'obuyinza nga mbifulula buli ntaano omulabe gyabadde asimye eyo njifulula mukama Lord you're the consuming fire nsumula omuliro gw'eggulu mukama okwokya buli kyoto okwokya buli nsiisira eyo gye baateeka amanya g'abano eyo gye baateeka ebigambo byabwe eyo gye baateeka amaloboozi gaabwe gye baateeka ebifaananyi byabwe gye baateeka ebibakwatako mukama ntuma ekigambo ky'okubalokola kuba gwe mulokozi waffe mukama ye gwe muyambi waffe Yesu mukama nsumula omukono gwo ogw'amaanyi okubasisinkana mukama oyokya buli kyoto kya mubi yokya buli biddakoni mukama ebibadde ng'ebisenge ebibadde ng'ensozi ebibadde bibaziyiza bibata mu linnya erya Yesu mukwano gwange yonna gy'owulirira yogera ebigambo eby'amaanyi yogera eri obulamu bwo gamba nze nkulaakulana nze mpangula olwaleero nze sisigala kyekimu olwaleero mukama onzigulyawo amakubo nga bayibuli bwetugamba mu Revelations 3:8 that there is a door that you're opening Lord and no enemy can shut mukama enzigi z'oggula ng'omulabe tali luggala mukama ezo nzigula olwaleero mukama olwaleero nsumula omukisa ku bulamu bwange nsumula emirembe mu bulamu bwange nsumula omukwano mukama n'okwagalibwa nsumula favor ku bulamu bwange nsumula entiisa yo n'ekitangaala ky'oku bulamu bwange mukama olwaleero mukama nsumula presence yo nsumula enjala n'ennyonta ey'okusoma ekigambo kyo eyokusaba kabaka olwaleero nzijiza omwoyo wo olwaleero nyambaza emirembe gyo mu linnya erya Yesu kabaka onzijja mu kujogebwa mukama onzijja mu bunnyo omulabe mwe yanteeka onzijja mu bitositosi ne mu buserezi mu mbeera mukama nga buli kyembadde nkola kifa nga buli kyenkola tekyeyongerayo nga buli kyenkola mukama tekivaamu birungi olwaleero bikyuka mukama olwaleero bikyuka King of Glory olwaleero bikyuka ow'ekitiibwa olwaleero bikyuka ow'amazima mukama katonda wange gwe katonda eyagamba tukuyite naawe n'otuyitaba mukama gwe kuddamu kwaffe mukama gwe katuyamba mukama we katulokola olwaleero nkuyita mukama nyamba kabaka ng'abazadde tebanyambye ng'emikwano teginyambye mukama ng'abamanyi tebanyambye n'amagavumenti teganyambye mukama gwe gwenkabirira mukama gwe gwempita olwaleero nyamba mukama olwaleero ndokola mukama olwaleero okwata omukono gwange ogwa ddyo mukama onsitula. There is a new lifting in Jesus' mighty name mukama you're lifting doors mukama you're lifting mukama King of Glory ebyo byonna binziyiza mukama you're lifting me up you're exalting me you're promoting me Lord mulinnya erya Yesu mukama you're taking me to places that are higher than me you're taking me to places that are greater than me mulinnya erya Yesu mukama onsukulumya mukama famire yaffe we yakoma nza onsukuluma mukama era njogera buli eri mwoyo gwa limitation buli mwoyo gwonna ogubadde gulondoola buli mwoyo gwonna ogubadde guziyiza ebyo byonna bye bampongamu mukama ebyo byonna mbyejjamu buli byoto by'abannabbi by'obulimba mbyejjamu n'amaanyi ag'omusaayi gwa Yesu. I plead the blood of Jesus, Lord. I invoke the blood of Jesus, Lord. Omusaayi gwo gumponya mukama omusaayi gwa Yesu gunsumulula Yesu mukama gwe mulokozi gwe yawonya abazibe b'amaaso gwe yazuukiza abafu mukama gwe yayambanga abalema mukama gwe katonda yakola ebyamagero ebyewunyisa olwaleero w'oli mukama olwaleero nkukkiriza kitange olwaleero nyamba kabaka olwaleero nziza bujja mukama olwaleero mpa amannya amajja mukama olwaleero njiwako amafuta go mukama olwaleero njawula kabaka n'ebibadde binjiganya olwaleero nyambaza ebyambalo by'omwoyo olwaleero mukama kabaka onziza bujja kabaka kitange King of Glory nze n'ennyumba yange n'emirimu gyange mukama otuzza bujja kabaka mukama olwaleero nsangula amaziga mukama olwaleero okwata munda mutima gwange ojja buli bulumi mukama olwaleero nyambula buli kiswalo omulabe kyabadde antaddeko mukama buli kuwaayirizibwa mukama okunzijjako bululimi olunagolokoka okwogera nange mukama olwonaaluwangula mukama olwaleero yeggwe gwempita onwanire olwana buli alwana nange mukama nangirira obuwanguzi nangirira okusukuluma mukama nangirira amaanyi mukama olwaleero nangirira mu linnya erya Yesu kabaka okusukuluma
mulinnya erya Yesu King of Glory. Oli w'amaanyi kabaka, oli wa kitiibwa King of Glory, oli wa buyinza Yesu, oli mwesigwa tolemererwa, oli mwesigwa tojjuluka. Mukama weebale kuba nange, weebale kuba onnwanidde, weebale gwe muliro gwokya, weebale ayokyeza ebyoto by'abalabe, weebale Mukama gwe yasumula omuliro ku nsi, mulinnya erya Yesu kabaka. Nakusinza n'engulumiza olwaleero ndi muwanguzi, ndi w'amaanyi, olwaleero nkyusibwa, olwaleero nkulaakulana, olwaleero neeyagala, olwaleero Mukama mpona, olwaleero Mukama nfuulibwa ow'amaanyi, mbangula Mukama buli kyenkwatako kinaalaba omukisa, olwaleero Mukama kitange n'ayamba abalala, olwaleero Mukama buli bbanja lisasulwa, olwaleero Mukama ompa Mukama essanyu ery'olubeerera kabaka, olwaleero nfuuka omulonde Mukama ow'enjawulo kabaka, mulinnya erya Yesu King of Glory. I magnify you Lord, I glorify you Father. Gwagudde enzigi ezaali zeggala Mukama, gwavunukula byonna omulabe bye yali yavunika Mukama, gwakutula enjegere ezaali zaasiba Katonda w'eggye, gwafuludde buli byoto by'abalabe Mukama weebazibwenga, ogulumizibwenga King of Glory. You are so great and powerful. In Jesus' mighty name, Father Lord, I pray. Amen, amen. Mukwano gwange ngoli eyo ngogamba oyagala kwetwalya Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo, kuba Yesu ly'ekkubo ge mazima era bwe bulamu. Awatali ye tosobola kuyingira bwakabaka bwa Katonda. Ate mu Kristo Yesu ebisuubizo bya Katonda byonna mwe bituukirira. Iddamu ebigambo bino gamba ayi Yesu, olwaleero nzikiriza Mukama n'omutima gwange n'endowooza zange, era nene olw'obutali butuukirivu bwange. Nsonyiwa Mukama, naza n'omusaayi gwo. Olwaleero njatula n'akamwa kange nti Yesu Kristo gwe mulokozi w'obulamu bwange, era olwaleero ndokose negaana Sitaani n'ebikolwa bye byonna. Olwaleero ndi mulokole. Mukama mbadde nagwa nga naggwamu amaanyi, naye olwaleero nyimirira ku mazima. Mukama mbadde nabula nga ngoberera ebitali bituufu, naye olwaleero Mukama nzira ku mazima ga Bayibuli. Mulinnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina, amiina. Mukwano gwange oli mulokole era Katonda akumanyi. Mulinnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. So tandika kusoma ekigambo kya Katonda, okolenga bwe kikugamba okyuke, ove mu makubo amabi okyuke, ove mu bintu biri ebirala by'obadde okola, okolenga Katonda bw'ayagala, anaddamu okusabako, anaaba kumpi naawe, anaakulokola, anaakola ebinene n'ebyamaanyi. Mulinnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ng'oyagala okumpuliza osobola osindika message ku +1929 346 9147 +1 929 346 947 oba jangu ku Facebook page yaffe Maureen Ministry International. Maureen kiri nti MAUREEN. Maureen Ministry International ku Facebook page. Jangu, you'll be approved. Oba jangu Facebook ku YouTube channel yaffe, you subscribe to Maureen Ministry International tusinkane na tolwa mukago olujja same time 12 mpaka 12 n'ekitundu ku radio akaboozi ku 2. Mukama banjagalire nnyo abampeera omukisa.